Bintu binyo vya dewege na maso mwikendi elanga kuna kutano wenjo gaila bananga watu waba omuimbe manjidu wanga sama soja ya vayo na Agambye bintu nge bintu imu kubia guwako kwevyo kwaliko ate evyo kubwa mna wamufura brand ambasada wa holic pads nga zino mkulu azikola wamuita Sheebah Kalungi ngonono na resend to TNS that is team no sleep manjidu wanga eyo mkulu owa na ngavali ku Facebook yange mundekete musindika message eranga munange eno TNS eno yomkuwa majidwa nga Jeff Chiwa eranga abadde sent to that label for a very long time abayimbe bali mweyo label mwali mu chosen blood mwali mu Kabako General TNS General bani abala bali mweyo parasi ali mu court jikromgenzi AK47 King Saha yajili mu kugamba abantu banya bajibade mune for those brands abachi ali mu kati bemanya nyoko yokuli Sheebah no mkuwa majidwa nga Kabako na bemo na bemo Kabako. Anyways, nenga muna nge Sheebah yavayo natanika franchise ya izaholic pads nga zinyazi kulokula muna tasa haba na bukwala haba vila bagenze monsonga oba mu menstrual period za wabaza mwita MPZ nga bagenze mkuchika mluchiko legwa ngolukulu guli mwezi bachika. So naba nga zivako lila nenga teza laisi nyo edanga wamu kwa brand ambassador baso kukua nga wabira kuzino pads kwaliko omuchara manyidu wanga Patricia owa Ghetto Kids of which I think ye first series of pads kwaliko mama ba mama okwali jwanita kawalia na balabanji nyo then naba imbe balabazi babira kone kuno ya jevudeo na afuno muhimbi ngona resend under manager chaga yaga yo mmojukiro yo elanga naye achali muhimbi nyo oyoyo nono nga omuhimbi bamuita Sama Soja. Sama Soja no muhimbi mulungi nyo elanga mizi kwe mulungi elanga munange wenjogera kati bamuwade sente nyingi nyo ate sente ezo nga kugadde no kubanga yatadde okwagala okula muno abeeranga ate ye influencer oba ye brand ambassador wa Holic Pad. So yogedde ko naye mukafubo kadachika nga 2-3 nabako byatunyonyola ku songa zo kwa brand ambassador naye nyine awulira tena kasuti Sama Soja kale yambale kali katabu mulolezi nenge ngato ndekato ontwala yo Lorenzo settinga Sama Soja mukube nedda sewo katuveyo katugende mu interview ya Sama Soja ate tumara tukomo tugende na mole amala manje nyotova wano nyenye nyenye kusina jazz. Yeah, I am the ambassador wa organization jenkola munda ye which is parts for all. Okay, yeah, it is a campaign that delivers parts to the needy girl child. Yes, kati omuntu alaba Sama Soja agulabanga like he's a solo artist. Kati right now what should we expect from Sama after being jino kati afanya management mpya Sama agenda kudamu kule ibintu nga badali kulanga ali roofless nga you know ali so vivid mukunonya omuziki gwe. Right now kati ngali under management temufune mubu kubaga nti Sama njagala kino management yange yagala kino. Of course wewe oyagala okola n'abantu oyiga okola nabo eno business ate kubonna benkola nabo tekuli gwenzaaliwa naye. Of course tujja kufunangamu obukubagano. Next single obukulu is how you work them out. So abayimbi muze banga dene nga like mugamba musainize ni management at the end of the day ngati tamusainize ni management is you as Sama Soja, are you signed under Nancy Kitaka under the management of Chagayagayo on record, in paper and on contract? Yes, of course. Yes, of course. In purple ezo tuzifuna tugenda zifuna kodi osokula ba lawyer wange bamuita Martin Kitaka. Kubanze mpapula sina chenza agazi. Yes, kati nga mu contract clause eno like osubira kubanga first phase of it moba mugenda back mukolaga na Nancy for how long? Dwa kuboyo gira nyon Nancy neva jita Red Zone Entertainment. Ancho tatu gano we nako uza yes. Red Zone Entertainment elimu abakozi abalala banji nyo nenga overall manager wange ye Chaga. Okay. Kulwa kubanga business eri best mu Uganda. Yeah. Abalala bonna banji nyo timu nene nyo nerwa kubanga kati abantu bamanyiko Nancy. Okitegedde? Ne Chaga kati nayenga je tuli fenna tukola ate tukola bulungi ate tuli happy. All right. Yeah. Omulabi wa lunch place hours no mulekira akagamba right first and foremost UPRAs modi balonze mpya eri ebadde wenkadde mwadde mukubagana nnyo nayo kati do you see with the new board when there are some changes mwana ebintu bya UPRAs ebyo neetaga okufunamu okunnyonnyolwa ng'omuyimbi omutoe sibimanyi nnyo naye ababirimu kale mpulira bakaba nnyo kwegamba bitiisa ate biswaza okuba nti n'omuntu ayimba ebintu bye nga tabifunamu. I don't want to be that kind of artist.